kadama sharon agambibwa okubba ssente z'omuwalabu mu kiyumba gye yadduka akwatiddwa ku kisaawe kya ayapooti ng'akomawo e uganda ku projan media tv tubeebazza yonna gye musinziira okuba nga mwekuumidde ku mukutu ne nkugamba nti subscribe nga onyige n'akaakadde osobole okubanga ofuna update ezigenda mu maaso mu ggwanga oba obeere omu kubasooka okcommenti nga n'otutuwa endowooza yo ntumira ku bantu abali e dubai abali e qatar abali mu oman abantu abali e jordan abantu abali mu huwei abantu abali wali mu saudi arabia abantu yonna gye muli abali e uganda yes mwenna gye kubanga okubanga kinga ku prigan media tv tubagamba kimukola kyamaanyi ye s olunaku olwaleero waliwo stoori ebadde trending emabega kaawo oba ennaku nga b2ir emabega nga stoori ya cadamu amanyiddwa nga sharon kadamu ono kigambibwa okuba nti ayina ennyumba y'omuwalabu oba ayina ekiyumba mwabadde akola naye nga ekiyumba kino kirabika abadde tayisibwa bulungi kadamu ono n'asalawo addukeyo kadaama mu kudduka mu kiyumba kino nga tetunazuula nti yasooka n'agenda mu kiyumba ekirala kigambibwa okuba nti ono boosi we yavaayo naripooti nga n'agamba nti kadaama yamubbya essente ze era mu kuzibba n'adduka nazo naye twagezezzaako okunoonyereza ensonga eno ne tukizuula nti kadeamu ono mu kuva mu kiyumba ky'ono omuwalabu yasalawo agende mu kiyumba ekirala akole ki anoonye ku ssente kati mu kubeeramu ekyo ekiyumba kirabika akasente ne kawera era kadeamu ono n'asalawo asazise tiketi asobole okuba nga adde e uganda kaddeamu ono mugenda ku kisaawe kya airporti we basobodde okuba nga bamukwatira we bamunywereza ne bamugamba alina emisango egimuvunaanyizibwa owulira era omusajja ono yennyini ekiyumba kyeyasookamu kye yaddukamu y'abadde amuvunaana omusango gw'okuba nti ayina ensimbi ze yabba mu nnyumba ye n'aliokadduka nazo naye ffe twagezezzaako okwebuuza ebibuuzo bingi netugamba nti kadaamu ono sharoni waaba yasobodde okubba sente waaba yasobola okuvayo mu nyumba eyo n'avayo ne ssente zino lwaki teyali nnyabulinya n'adde uganda oba n'asazisa tiketi nadde uganda nga tebannatandika munoonya ffe ne tugenda okkizuula nga kirabika kadaamu ono eyabba ssente olwensonga nti yasalawo agende ave mutino ekiyumba agende mu kiyumba ekirala asobole okukola ssente zeyasobodde okukola nasazisaako ticketi nebasobola okubanga bamukwatidde ku kisaawe okubanga bamuvunaana obubbi ekibuuzo ekyo nawe osobola kyebuuza era nga kirabika kadamu ono alabika tayina kyeyali abbyeku ono omuwalabu oba ekiyumba ekyasooka tayina kyeyali abbyemu naye ng'ate omuwalabu ono ataddewo embeera nti kadaamu ono yamubba era ensonga zawanvu ye to anextent nti kadaamu ono agenda kuba nga atwalibwa mu kkooti ate nga ffenna tumanyi w'ogenda mu kkooti z'abano abawalabu kizibu nnyo okumuwangulira ewuwe ate ejjukira baba balinamu neka ssente kizibu omuwangula owulira so kadaamu ono obuzibu bwayolekedde bwamaanyi naye nga simanyi obaki naye nga kiteberezebwa okuba nti kadaamu ono abakuba nga yabba ssente zino kuono omuwalabu mukiumba ekyasooka aamaono teyandisobodde kusigala munsi eyo yandibadde yalinyedde eyonyi era na ya natbana batandika kolak unona egguliro eri n era oau era ffe gyetuli tugezako kbanga tukwasaganya tulabe engeri gyetuyinza okola omuyambamu kubanga seba omuwalabewakwesimbamu kiba kizibu yo oumuwangula ate era bayinza kale bayinza obatekamukot nkusayira nekugamba omanyi omusajja musasula sente ze zewaba nayenga nazo tokolaki nazo na toziyina esegeza oba ogenze kusibwa ouli katiffe nga ku rdia tv ensonga nga zino tugezaako okuziggusa eri abantu buli omu atuwe endowooza ye kadamu ono sharlon abamu mumanyi muso otuwa endowooza yammwe omukyala ono akola atya kubanga ffe twagenza okizuula abakuba nga yazitwala naye ate n'omuwala bw'ayinza okussaawo embeera nti ono abakuba ng' atwala ssente ezo omanyiki oba yazisukuma e uganda owulira ayinza oba yazisukuma nasigal eri yebuzaabuze nti ki teyayina sente kyova olaba nti akyakola ki akyakola owulira buli omu sidi zonna ozitunulira oyinza okulowooza buli omu mutuufu naye ngaate ekituufu banaababiri bebakola ki be bakimanyi naye ffe engeri jali nti shaloniono kadama waffe munayuganda naffe tuba tulina okwekubirako ku saidi yetutegeere ensonga entuufu era tuli nze tulabe shalonioni ye kenyini abeeko adio zatusindikira atunyonyole kituufu kyeki sente z'omusajja azitwala oba nedda naye ate nomusajja ono simanyi oba asobola okuvayonyogera amazima nti tebazitwala obaki naye n wotunulira embeera yona bulim asbolaokbaomuknzirugandamgambante ezo yazitwaluztala zisindika ater sigala e bagambe niiyayina sentekusalsatikeugendamukiumba ekiralasobola okubanakolaki akola aweze ezo sente saidi zonna tetumanyi entuufu okujyako bano ababiri bo bamanyi ekituufu ekibali mumaamu masekati bo bamanyi ekituufu naye nga ku dia tv fetwewayo okuwa pdate ezenjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga stori zabakadama baffe zino tugezaako zigoberera tulabe nti yesabantu bano addala abaana bayita mumbera embi togezeko crating awarannsi naawe woba ne muno mumonitoring eyo yona gemuli gwalibaigwalie at mnitringamuno osobole okubangotegera waba afunye obuzibupngr mulemkulekerera banamme eri ensi gemulimu yabagwirabi at mn jrdan ezensi si zammwem ezensi reard soud arabia so munno gezaako umufa ako gezaako mukyekingangako otegeere embeera ki mwakolaki mwali justin case weoba osobola okukola ki okikola likinga commentinga subscribinga